Itungo chagulanye mchara president wa fe mkula msizako nekweba zemini mojokula abalabe bakutuziza meeting nyingi okulaba nga bakusanyawo kubanga oli wa amanyi esawa zino iranga bano nyembera yonna okulaba nga bakujjawo kubanga jebuvuddeko bwayolekera mu bitundu ebyerwero amanyi ge wayolesa n'obuvumu bwayoleseza balaba nti walo kyagulanyi omulala ali mu kugulumingibwa era mu mbeera eno abanyampi n'obalaga nti gwe oli serious ku nsonga z'okulwanirira bannayuganda abanyampi bagenda ne balikodinga obutambi bwe mwali nga muli mu kuziika nga muziikirako Kanso Benjamin Katana bwe yali afiiriddwa muzadde we ne bawulya message gye wawa era mu kitundu ekyo RDC w'ekitundu ekyo yaweereza buterevu information nebye wayogera n'abiitegeeza nti omwana ono agenda fuuka obulala kubanga bagezezzaako buli kimu n'okukuba propaganda ne bigaana Bobi Itungo kyagulanye first lady walabye ebifaananyi bye batandise okugattirira ku social media nga baagala okunafuya kubanga bakimanyi amaanyi g'oyina n'engeri gy'oyimiridde ku nsonga beewuunya era abatula mu meeting zaabwe bagamba omwana omunyankole n'abeera ng'agaanyi okulaba nga akwata ssente ky'ova olaba baasasudde ba bloggers aba NRM okulaba nga boonoona erinnya lyo naye ggwe ebyo tebikuyunudde era bagenzi okiraba nti embeera gy'otambuliramu kati naddala ey'okulwanirira omwana omuwala bagamba ensonga ezo abakyala ab'amaanyi Gaba Wini Mandela yembera jebaitamu. Mama Bobi Itungo kyagulanye njagala kutegeeza. Inti basa sude sente abantu bangi. Abamu kukukuba propaganda. Abala kusanyao. Era mission yali egenda kujao. Yali egenda kubera UK. Era droni zange zitegeze zako. Nti nkutegeze mukaseera kano. Oino genda wekebeze. Kubanga abanyamulenge musanvu munamba. Baba de kusumu ne bakama babwe ne baba tegeza anti mission was done. Mission was done. Chitegeza ki. Era mu kino mama first lady njagalo ulirise na kino. Amanyi goina tukwagala nnyo. Era tukugamba tugenda kuyimirira ku nsonga. Omuntu yenna yetantala okulumba Bobi Itungo kyagulanye. Omuntu yenne yetantala okujja Bobi Itungo kyagulanye ndayira okudda ku bbeere lya nnyabo Getuda Namwebe ow'ebisanje Masaka tugenda kukujjawo nze akyogedde mu miraasana mwe Muhammad Nsereko ne ttiimu yammwe abatudde mu meeting ne mugamba missioni zammwe mwazikola Mugezezzaako okunoonya ebifo Bobi byaliramu. Mugezezzaako okumukuba. Muleete buli kimu. Naye tubasaba mwesonywe first lady. Mission bwe mba mwagikola. Tugenda kunoonya embeera yonna tujjanjabe Bobi aterere. Naye buli eyali mu lukwe. Buli ali mu lukwe atudde gwe baadde ssente. Ba black mailers. Tugenda kubanoonya tubanyigenga bwe banyige ensekere. N'ekigalo kimu. Tetugenda kukkiriza bya kisiru. Mwalabye baba na bajjajja ichuli. Ttiimu ezo zonna Muhammad Nsereko yaziri ku lutinze. Ne baleeta ebifaananyi bye bagattiridde. Ekifaananyi ekyo kye mwalabye mama first lady yali agenze entuŋŋamo ne president kusaba. Ne babigatta. Eyo mission nnene. Era njagala okutegeeza mama first lady. Essaawa zino oyina okwegendereza. Kubanga bakunoonya. Bakunoonya. Okulaba nga bakujjawo. Bakimanyi oli ngabo ya Kyagulanyi.
bakimanyi oli ngabo ya ggwanga Uganda. Nenebuza omunyampi yenna, ekifo kye mwalikozesezza abantu nga ba Barbie okutumbula ensi, mulya mu Uganda omukyala gw'oyinza okuleeta kati eyenkana amagezi ne Barbie tungo kyagula babale. Nemmwe ne mutuula buli lunaku munoonya propaganda, munoonya engeri gye mutta Barbie, tubagamba mulimba. Era njagala okussaamu maama Barbie tungo kyagulanya amaanyi nti essaawa zino ntegeezeddwako abakulu bali mu kujaganya, bagamba mission well done. Era asereko yali nnye ne bamulaga mu video nga bagamba the mission was done. Era tukyali mu kutya okutagambika, tubuuza which mission, era baakikola batya. Mama Itungo, Barbie Itungo kyagulanyi, abanyampi bakwetolodde baagala kujjawo. Era nga mission yaabwe nene, essaawa zino njagala sharinga video, ngenda kuto obutambi, ngenda kuto obutambi, ngenda kubalaga ebintu bino ebimu mugenda kutya ensi. Kubanga wino ne babadde mission okujja omukulembeze waffe tubamanyi. Era abali eyo ensekezi ezaagala okumalawo Kyagulanyi Robert Center mu wino yo, sente ze mwalya, bye mupulaaninga, ne bye bawadde okukola, ne tubagamba ffe our revolutionary president is Robert Kyagulanyi Center. Era tetulina kye tugenda kutya kubagamba nti ffe twagala Kyagulanyi atuleading mu struggle mpaka nga tujjeko Yoweri Museveni. Mwemwenna abali eyo abeekubisa yaka, mwemwenna abali eyo abeekubisa emizimu, tugenda kubalabisa. Kyagulanyi Robert Center mu yasindikibwa. Kati muto mutula mu meeting bwamwe okulaba nga mumujjawo, mutula mu meeting bwamwe okulaba nga mukola kye mukoze. Mama Barbie security ogitereze. Era nkusaba wegendereze nnyo entambula zo. Era bobanga ogenda okukeberebwa, tokeberebwa mu Uganda. Kubanga walwe motoka kabangali etero kuberawe magere etambulira ku mukulembeze nawe kutambulirako, walwe yo kubiri bagamba afulumye agendedde mweno. So mama Barbie Itungo Kyagulanyi, wegendereze nnyo. Era nkusaba essaawa zino bwekiba kisoboka okufunira security abakuuma, kubanga we are smearing a rat. We are smearing a rat.